Eh, pas de quoi bailler au gaz. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عباد الله الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. أما تنا مرجع تنا مجبوغا واتشتي والله سبحانه وتعالى. ثم سبب لنغا سوف ساسلا كوي. نبينا يكون نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Nga bulijjo olwaleero lunaku olwokuna tubeera twejjukanya ku byobusika era Sheikh waffe tuli naye ng'amannya Sufyan Abbas Nsimbe ne Sheikh waffe Umar Suleiman Kasule Naam nga Sheikh atwala mu byobusika biiznihi ta'ala naye nga tubeere nga tuteekayo ebirowoozo lwa nsonga ffenna tuli baakufa era ffenna tuli baakubeera nga tubuuzibwa ku bantu etwalika emabega lidhalika omusomo guno mukulu nnyo tubeere nga tuguwa obudde n'ebirowoozo insha allahu taala naam sheikh naam alhamdulillah wabihi nastainu ala umuri ddini wadduniya thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah subhanahu wa ta'ala nuksal yakum baka muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndizako okumwebaza okubanga tukusizuru na kunuru kuna ngatuli alhamdulillah tuchali balam chengera chikulu kwa tanda chitegera chengera chikulu eguru fetawa demu kuzika atinga kakasandamu abatulave yu sawa zino kaka sanga abamu kumwe mwabadde mkuzika kali bamba temwazise mwabadde ko kubafirwa so mbere fana ko wecho tetwinza kuleka yo kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala kutuwa chengera kya bulamu kubaye nsonge enkulu naam byonna omuntu byagenderera mu simu no kufuna ateke ndo kuba mulamu ayagalo kole sende sawa zino singa tubadde mulamu ku business wawo tewali badde wo yenna yagalo kuba ko ne wotu ka sawa zino nebe ziba program singa tubadde mulamu wali badde tuzikola Nolwecho Allah sanyo kumwebaza na ichengerecho kumwebaza ni'matul Islam innaha kafa biha minan ni'am obusilamu obo Allah wabukuwa obawe simi didara kuwa dhinji yobo gendo kutuka kwenye passport hiyo ka Allah jaya kugamba falata mutuna illa wa antum muslimun kukizanga kukufani kutuka jituli okufa okuleka nga tuliba silamu akiba daraba na madara na atugamba nechi dada siku ba musilamu linya Siramu. Kigwani nze Muhammad. Familia ya Siramu. Familia ya Fifo fina tuliba Siramu. Walio kubanga mati Muhammad na yenga bayongera kedara. Isimu seka wange ya chingamba bamita Sheikh Chambalango Muhammad. Sema semu Chamba Chambalango. Yangamba nti omusajja yali kukyali waabwe baali bamuyita Muhammad naye baatuuka ekiseera ne bamutyako erya Muhammad ne bamutuma Muhammad Masabo naye mbuuza nti kyava ku ki waliyaabu billah era naayogera ne bawogera ensonga nti yasajja oli yazimba essabo ettono nazzaako eddala eryokubiri nga gazimba raunda aliwegati nazzaako eryokusatu nazzaako eryokuna kuna Masabo naye nga ye Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala msajiyo ya mujuri awa ya adhu billah. Na inga rasinga kibaga na mwita Muhammad. Kumanga, elini ya lidi ya galo kwefa na njiri zamu. Oye tuga ambele. Yumbaka wa. Abara cha aswana, unaba aswaza kuswaza dini. Exactly. Waba nga Muhammad ya tenga ya Muhammad masabu. Sala mungu wa tasembe. Allah wa amin. Chovula wa Allah atugamba. Tia ayuha alladhina amanu. Alange mwa wakiriza. Abasa zewo ni mukiriza. Tia ita watakiriza. Na iya kama abasa zewo. Nemga nti bannange nze nsiramu ningire kiti kyobukira ningire ningire kiti kya siramu naam nsaze unzikiriza Allah nomba kawe naam nsaze ungenda kubera dini buchi siramu naga nti udukulu fi silmi kafata kire muingire obusiramu mubugweremu ogwerero leme kuleka kigere kimu wabweru olide osanga omuntu musiramu munabbida murokole mutamivu musabo balina ekigambo kibagamba ebyakatonda byakatonda n'ebyakaisari byakaisari
ayo woji sude mungu kegama atudukulu fisilmi chovolema ati abayo vende bulungi ebya katonda bya katonda ne bya kaisari bya kati bya kaisari bikwa chaga lokwataganira ddala ne kitwogedde nti udukhulu fi silmi kafa bosala wonti njagadde busilamu oyagadde bya katonda ebya kaisari bikoleji byerekerezi ati kati boba chogera mu mbere yo mu mbere aki nti bwagenda muzikiti abali katonda nti bwavaayo bwavaayo n'oluzaalo besente kyalina kugenda wa Olubata mtegede, olubata mtegede kitugamba. Uyingire dili jisomo jitegero manyicho abata manyicho ayingide. Enda wetwanyu myanga. Naga gonto tuingize ekigali. Kitegeza abata manyicho omunyumiza. Butufu bwacho chibulibo tya. Kati mbuta ingira kigali, katanda kitegera. Mbuta ingira kigali. Tukusababu ujo iningo busilamu. Kula wanso busome. Kitwamba tya tugamba. Nti wama arsalna qablaka illa rijalan. Nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wallahi itamba ekigambo mbaka sallallahu atenga ya musa ko mbaka eh owide nena achi mugamba kitegeza bulwoyingira mu society oboli no kumanya ebigirire ebigikwata ko kubanti okubanti yali mubaka era ya nejange gaman fasalu ahla dhikri era si yali asemba yo kumanya aha okisegede segede zapo nyangu nyina Wacha Muhammad sallallahu alaihi wasallam amalo tuke Madina. Naam. Yasanga abawalabu wawe Madina bawa kisemitende. Exact abalimi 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 be Madina naam. Na bagana. Amalo bagana ogwo eyo season tebafuna. Tebafuna ati tono nnyo. Tezabala. Tezabala. Na mabuza ati balagi. Kiche cha tusiyo. Kanti watu ganyo kola ki? Okuziwa kisa. Watu gano kuziwa kisa. Na bagamba. Antum adra bi umuri bi duniyakum. Aywa. Eh? Kitegeza huna fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Law sa'ala ahadun mubali abamanyi limu yokulima. Nagenda abuuza nti owange jangu nti ebyokulima bino biri bitya? Bitambula bitya? Kyali badde bwe kiti. Naye Allah kwe kusa ekyo ki eyo ali eri amu ebuna ebuna busonga. Wengala kumanya ebifa musabu. Nga tonna wa hukumu. Kugamba nti esawuli lino haramu esawuli lino liri ki soko ukwatagana kuno owessabu oyo mubuze musabe oyo mukolayo nga togenze kulagula mubuze mukola mutya lwaki mukola kino ne wekiti wekiti akugambe nti tusinza jajja muwanga tetukola bwe tuti bwetusaba oluzaalo lwaki mwagala ente ez'ebitanga lwaki mwagala enkuku enjeru kakati netulamu netugamba nedda okusinzira ku nsonga eyo muli bakyamu temukwataganye na dini kyekola ki kyegamba kyetugamba n'obusiraamu tobubeera mu ngolowoozi oli mu kinyumo bwekiri tobubeera mu busiraamu obusiraamu bwakolerera kasita oyingirira bwoti Allah kyeyagamba nti afahasibitum annama khalaqnakum abatha mulowooza twabatonda nga kintu kyakugenderwatewali kigenderwa kikulu Allahu akbar kakati ku nsonga eyo sheikh abantu sanyo kubanga tuteera bwobanga oli musiraamu ng'ogamba oli musiraamu wekenenye obusiraamu wallah agamba nti balili insaanu ala nafsihi basira buli omu yasinga okwemanya bwetunuulira obusiraamu bwo bw'olimu essaawa zino omanye ddala mbutuufu wendi njawo oba sijawo kale weebaliibaliimu omar yatugamba agaali kayisu mandaana nafsahu waamira lima baadahu okitegede weebaliibaliimu gwegwe nogamba nti mbutuufu agwenfiira wano katonda n'antwalaswala njimanyi kwe Zijja n'ensaala n'ensaala jjamaje tubadde mu COVID ebizitegenda kulawo ng'abantu atayagala kusaala badde bamuggyako akazito kuba badde asaala lwa Sofiya lwa Muhammadi lwa Sulaimaani abamwetoolodde banala babasenga sisadde era kati mubeera mu nsalo yange ngamagumba gamenyeka abadde aludde okusaala abalala nga tayagala genda muswala katindo kiyakidde enkya n'akakuba omusajja yali bwagisaawo Baba ngali musiraamu saba Allah musaasiri naye nga kigeza kyakulabirako abamumanyi baali bamumanyi yeekyaka nnyo baali bamuyita mmere menya omusajja oyo yuqaalu mu bimu ku bitumanyiko swifa kibi nnyo n'okufa ne bakumanyako swifa enkyamu oba ekintu Allah kitaasa bwe bamugambanga nti swala etuuse yagamba nti ate muzikiti kakati ataka kindo kange kenda kubye nga wira akakindo kankizo nnyo
bakati wali yaba baga atu mzikiti gudu gala ania na burungo sa ngonina sento ganyo ziwayo tulina haba kula kumizikiti haba rungo sa na hivu basa basa daka mfuruma kufuru minga mmazo kusana amala timuaga la kujeyu ekizikiti chao na jocha antama waleo tradeko ufunanyi zima nunga antimutufu tusakile masjidi eno ni munga tozili na gubojira mungu kutuko mungu ongo mbele ito uge bebi inji eno yu nata haya waga lukuwe chifana njibili wetusuma simu za inyo mbashiri bikuatako kionze mze seka nchigaba nyaba silamu na dalaba umatul islamia nti teri agenda kusomera dini okujja ko gwe atenze nchibagamba nnyo kino teri agenda kubakolera dini kujisoma tujisomi waluwa bisomane tubileka na teri agenda kola kusilamu akwa busomie na uteka mukola anja Allah yagamba innama yakhsha Allah min ibadihi alulama kitageza aya yo yangu bawala nnyo teri yo ibada jogenda kukola bi ghairi ilmu jifune mumbera echiri yo ye Imam Shafi yabaga manjo toto manju singa tamani nga kola ibada ati ammani nga yeba si wali abera mu ibada kubage na simuka wada asimu asinga gwe atulaba natomanyi swala natomanyi swala ati ngo kine cha nofuna uzu nogenda mu chiti ku muzikiti okene cha nojia mu muzikiti nenga tutulangao kungamba seka swala sijimanyi njagala kujinjigiriza omumanyi nabo wali ne yeba kanga yeba kide mu budde bwa swala yeba se abira afuna empeera gwe swala byogenda okusaala gwe afunye buzu n'ogenda mu muzikiti nga tomanyi byogenda kusaala oli yeba saa kusinga kikitegeeza ekigambo ya Imam Shafi'i kibi ali bitegeeza afinga tewali kuwa nani kuba kati bwo musinze eki tewali fine mwana mu kirasi naam nenga musomesa kwa ingi okusomesa bwati aba yeba se nitakanikira okusumagira ne yeba ka kada yuko tumla kurubao Allah ochegera bulungi mchitegeera na ye abasomesa ni bantu kale ku extent ya complaining akontumano lwachi bakabakanyu ne class ye na maiza abali nduga bachi mundi ye bakanyu obali kama jinni ne kitambulira ddala na ye Allah subhanahu wa ta'ala ya tuya yaukana naam omayizo yorumu mtu ayi tusoma topic njaji yukira bulungi twa tusoma chibaita babul kayati nahau kakati abamu kubanna fi wadde nguru bwati ngomsomesa maliriza usomesa abantu kishana imamu fa kumuleja na asomesa na amala na akolaji na agenda nibamu jake mikunu na yomu kubakundi wa fi kubayizi vanna fi yaga lo kumchallenginga na ama kati guri yao wiba saba somesa wa somesa omwezi ya mturo omwezi ya mugamba anti kakati gwe nenda kusawo send omsomesa vya asomesa zangu utunula yo no vipitilemu nenda kuwa send ate wewe kule manzengenda biku itira mubyo nabi kusamara izingire Allah na ikabadde yebase najja oli najja yakola ko points za lezi sat ko points so muka yeya gaba na muwatu na kayo rahia na ye Allah subhanahu wa ta'ala yagira omwizi yajja babu yo nababu likayat yeliwo man tija arrajul rajulani yahtamu mana manu manu najja naji samaraizi nga naji marayo nga tutumula bwe wende yebase nga limu mukesa wende wende yebase Allah kati ebi wewe tu wewe njagade kufananyiza kiri tono omuntu yebase asinga kwa genze muzikiti ya 80 tula wansosome era Allah tugamanda hal yaqul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamuna abafi bwa tudde kuchanga kutandika musomo guno nga tutandise musomo gwa rusika wenkana nkana no yatabuli yako tabuli yako Allah ila la yastawiyani mathalan la yastawiyani mathalan tebasobola kuingana kana wadofa soboka bisege buinako kanole jikolina akatono wadde katono nayo manyita kino kitukonye ko chibi kino kitukonye ko chirunji ero sobola kwaula nti aa kino nyamira na nyata tadde mu nkola nyayi nako kanubu za inaka akatono ayina kwasinzi bazina gamba kino seka chogera ko si chitufu no si chitufu cheko lwalero naam yuno wenda kuona kwa demo kadima nah. Toke debi inji mkose kusura bima la yo naika tukene kushimi strong chomo ama nyanga utuwa baga njuli debu yomu wakateke de chitongo li chienkolida mu ba association chienkolida mu ya vayo kuyamba kubadu kunsonge suwa taga na kusika eti ba association for Islamic Inheritance Consultancy in Uganda tukwa alimini mjino wa manga na mshek chuka na dala tusomesa mbabu tulimu kusomesa saa wazino usika tusomesa za dala kwa wetago tegele wabu wetago kutegele tegele uku omu enyo
era tuba kubiriza bobe nyinyi abatulaba bakubirize ne bannaabwe beyungeko era sa katono nnyo na nti buno obusika yejimu ku misomo ejiwewe ekitiibwa mu ddiini yaffe y'obusiraamu mu mbeera y'okusoma musomo mukulu nnyo ate si mwangu nga bw'oyinza ate nabbi Jeremiya bye yaliwaga nti nisfu lilmu Allahu akbar okumanya kwonna bw'okugatta kwonna nabisosalama kwe yayigiriza yakutekulamu emiteeka egi walwa ilmu lhayati okuwasa okola hijja okusaddaaka shahadataini byonna byonna bibeerawo mu bulamu naye kye baita nisfu lilmu yani ma yahduthu bada mautika irimu ekwatagana oluvannyuma lw'okuvaawo kwo mu bulamu buno obwensi tukugamba bulijjo okola saddaaka genda okola hijja genda okola ezi kola buli kimu buli kimu kyonna kikole ng'okyali mulamu naye bw'omala okufa ate waliwo ebirimu ebirala ebiddiŋŋana ekye baita nisfu lilmu ilmu lhayat wa ilmu bada lmaut irimu ekwatagana n'obulamu neyirimu oluvannyuma lw'okufa seka kitegeeza nam walau kana wahidun newankubadde omuntu omu alabanga alina yirimu naye nga ilmu lfaraidu tagiyinaako wadde shekheno yirimu nkulu nnyo aba tannaba kutuukako ku bwomi bwa yirimu alina kutuula wansi abe ng'agiyiga kuba yagamba sallallahu alaihi wasallam n'abamanyi baulama bategeeza nti at least kyandibadde nti at least buli kukya kale mubuli gurupu y'abantu nga mulimu omuntu amanyi kubanga buli bwe bati babimanyi sahaba yayitibwa Zaid bun Thabit nagamba oyo ilmu afradukum afradukum Zaid yagamba nti abasinga okumanya bino ye Zaid bun Thabit yireika kensa omusajja oyo kyemujjukirako amala okufa kubasooka ibun Abbas radiyallahu anhu bala ibun Abbas ng'akaaba mubuuza ibun Abbas hati ono ng'okaabye nnyo si ekituuseewo n'abagamba nti ekinkaabya teri yagenda kudda ku nsi nga musinga otegeere ebyobusika hasbunallahu wa ni'mal wakil naam sheikh naam so mubirimu gye tukola gyegyo tubagayiringa ku busika tugaba emaali yammwe aba bafudde olwalo kati tusomesa okugigaba tugitematema nga tusinzira mu mateeka gennyini gwawuliriza mulala olyanzoga nti abantu balowoozako oli yaffe edda bagaba yiyo neyange neyaseeka fenna tuli bakufa n'olwekyo tujja tugitematema tutakoma okwo tubayambako waliwo bannaffe abalina ekisomesa bino waliwo bannaffe abatudde ku bintu byabannaabwe bakadde baafa oba banya bye balina okusikira baafa naye abasinga nemwewe nga bintu byabannaabwemubyetuulako mulimu abakuza mulimu abeeyita abasika ndi musika nga batudde ku maali yabannaabwe olwokuba nti nze muki nze musika otwagala okutereezaawo ebyobyona tubitegeeze ebintu byenna bino nga tutunagenda bino tubikwataganyiza wamu n'amateeka aga Uganda tugoberera amateeka ag'eddiini n'amateeka aga Uganda kubanga omuntu bwakola ekiramu nga kyawuka n'amateeka ga Uganda mukakasa bakisazaamu amateeka nga gawukana ag'eddiini fe tutereezaawo wookyamizza kubaekyo Allah yatuwa right kubasaka kiriwo ekiti kati ngaffe mu ddiini oli wakola ekiramu nga kyawukana ku mateeka g'eddiini nze mani musaidiyeni eddiini kino kyako tukisazaamu ng'oli bwanaafa nalama nze mu nziko oluvannyuma lw'ennaku abiri tukisazaamu kusayiddiini kati era oli waba akoze ekiramu nga kyawukana ku mateeka aga Uganda tebakirikomendinga bakisazaamu busaza ndooza kitegerekese bulungi bakisazaamu busaza tebakigoberera olwo emaali ebaesigadde obuyinza bwonna buli wa administrator general ate ekirala kyena abasiraamu mukitegeere omuntu yenna bw'amala okufa ng'abantu abali mu Uganda balina amateeka gatutwala era Uganda erikoganizinga enzikiriza eziri mu Uganda kubanga mulimu akawaire akagamba freedom of worship kakati oteekeddwa ogenda n'ofuna ebbaluwa eya administration ebyobugagga by'omuntu ng'afudde ogenda n'ofuna letter of administration n'osobola okubanga oli ddala gwe omutuufu okusobola okubitambuza ebintu bino ddala mu shariya ebintu omala ofuna leeta eyekukkiriza okubanga ebintu obisaako kavieti omuntu okubanga gwobimanaginga
Then we come here English. You take a book to my mumba. I'm taking a book for a team. Lwaki tusomee ekiraamo kino abantu gyabala bakitegeere nti twagala omuntu yenna gwe Allah gw'agenda okujja mu nsi essaawa yonna nange gwendi ogenda okufa nga mu kiraamo kyo mulimu ekigambo ekigamba nti mali yange mugigabanga muki mu shariya oba mu busiraamu ekyo bwonaaba tokitaddeemu nkukakasa bijja kugwera wa administrata jena ekyo nkiri ekyo tewali kuwannaanya kitegeeza olwaleero omusiraamu naffe awuliriza nga ina tata we mama we bino bimuyambako okuba nti ne mali egenda gaiwa makuwa matuufu ekirala kye tukola omuntu waffe ebyobugagga bye byonna tulina okumanya value yaabyo obadde ne kamera ya sente mmeka byonna biri registered ebintu ebyo byonna bizingibwako ne bitandika okubalibwa emiwendo gyabyo kubazi ne sente nuru batugaba bintu era tubigaba mu values ebintu ebiri valuable tubigabira mu values ne bwe liba ttaka nga tuligaba abadde n'eryekawempe alina eryo muyenga enye muyenga okukosi liba lya bbeeyi okusinga eryekawempe kati ekyo nanebutalejja kati ebyo byonna tukola ki waliwo senaario sheekh era kanjogereko abaana omuzadde yafa naye balina yaleka ettaka eriri muli mu kibuga side ze kamwokyawo eddagala liri side ze kawala kati ofcourse kawala ne kamwokyo olala nga tebikola ki tebifaanagana byanjawulo owulidde ate ekirala lino lyakyapa liri lya mailo land okulaba nti era value ekozeyawukana naye bali ab'ekyapa bagamba bali nti mugende nammwe mukulaakulanyewa naye nga bonna baana ba muntu atya on top of that kano njagala atuwuliriza atulabira akategeere omuzadde bwe yali afa ekiraamo yalama n'agamba nti baana bange emaali yange buli mwana wange alifunenga omugabo nga shariya bweri bemugabidde buli mwana wange afune omugabo gwe nga shariya bweribemugabidde ebintu ebiriwo wano essaawa zino waliwo ettaka n'emmotoka ebintu ebiriwo bye bagenda okugabana naye balimu okukwatagana ne batuuka n'okugenda mu makooti naye obuzibu nalaba ate webuva obuzibu webuva weewano okugoberera nti nze musika ekirala ekyokubiri okuwasa abatali basiraamu basiraamu mwegendereze muganda waffe Allah amusaasire kuba Allah yamugerera abakazi bonna baalina si basiraamu naye omu akkiriza amateeka g'eddiini era yagamba nze njagala munnange nga bwe yalaama bwetokola ki si musiraamu naye omulala yagamba nti nedda ebintu bino nze nabikola nze nagiranga nempatikana nenkola bwenti nenkola bwenti kyokka ate abaana kyokka ate bo babira ku migongo gya maama kitegeeza abo bajja kukkiriza amu bagaane exactly kati ensonga eriwo era bannange tubakubiriza abawasa kambuuzeemu awo katono era ku nsonga eyo ono yalaama bigabibwe mu makubo mu shariya then waliyo oli ate Allah n'aleeta ajali ye ne oba nakwira myaka ye bye nabyegabira oyo mwogerako ki kakati obutewo bwa busika si busika si busika naddala mbuuza lutya nti kye bayita obusika kyetwakitegeera nti kwe kugabana emaali y'omufu oluvannyuma lw'okukola ki kakati gwe sooka weebuuza ndi mubafu kitegeeza abawadde takoze fara ibu ate n'okugaba nakwera kulina emisoso n'emitendera bw'otweza gamba mwana nti ennyumba yange eno gye ndimu ngiwadde muhammadi ng'ate mwebeera nedda era oba togabye obusiraamu bugamba kyogabye olina kukyejjako bwe ŋgamba nti essimu eno ngiwadde fatuma khalasi nga ngisallama n'egimuwa yabagi oba ogiggyeko engalo oba toyinakyo oba agitute n'agitunda oba agyonoonye gwewagikola ki kuba shaga kino kituukawo nnyo bangi nnyo bakikubeeraexactly era ensonga lwaki tusoma ebintu bino oli n'agamba ebyange nabigaba nkyali mulamu nasigaza wensula nabigaba nkyali nga wabyejjako kitegeeza era bw'onaaba ofudde bagenda kugaba wane ate ekyokubiri nakyo njagala bakitegeera naye bwobanga ebintu byonna obigabye n'obyejjako osigaza ngoye zokola ki z'oyambala nazo bazisikira nazo ziriko abasika kubanga zigwa mu maali toyinza kwemalabakiri so olina kumala kufa netulyoka tugaba ki mu bufunze omala kufa exactly
kakati ebi mwetu ulaba mungi mwetu sima na wacha wanu bakala nyo kwa ingiza mbuinza kwa Allah kumaji Allah ya gaba kumaji ka duachi nchilese chitu eju abantu abasinga na dalla bawade ku sente obusanga ina etaka mu febye njawo na kwata omukuru omutabani omukuru na muwe chapa chejindi no mutabani adako na muwe chapa chejindi na abana bo bwana ona abako jabawa atena mchasaranga ya chasoroza ebintu bina nasaranga ya chabi kola chi na mchana mbuyinza bwe nenga ateka manyaga bwe nenga alifute bwati abiterese kati echo chechicham chitubagamba era Allah agenda kuvunana kitegeza te wakiriza oyo mtu akola kwatu manje baita alhila hila tun yani ila tarku sharai illa wa mtu anonya nyo omukwese so kwibana netika yani ya Allah yeye ala bantu limunyigiriza anonya uruwe amanye uchaba tegeza Allah tiyalimu enkanya yeye muenkanya nze muenkanya Allah tiyalimu enkanya nze yabana bange njagala mbe enkanya Allah akbar okora nsobi era kwencho ekiri mutima gwa Allah yasinga kukimanya ekyali bade ekigambo ekyangu naam tolina buyinza kugaba mali yo Allah yamala dojigaba yamala dojigaba lwansonga seka muri kadaro lisinga ba mwalimu naam obana asoma bulungi faraidu ngo bomusomeseza naam na akwada penaga mali na bana bameka business ziri zitia abachara bameka naam ziri zitia naam na amasara nagasara nagasara abagabira bonna nabiga anti laba tagabye mali kali nganze wa atugambe kali aka wali otokira bia we kali baada mauti baada mauti ne ya sazewo amasara agamanyi chitufu osoro biko na nayate na bisoro kuba mukala yo wensonga tomanyi mama atadi nafsun madha taksibu gada wama atadi nafsun bi ayi arudin tamut ayi tomanyi onafo limugaku limuafu eshikyo nafsi jimanyi kwa wate tumanyi ilu mulkai bila tulabanga abazanya mu buki obuzanya tulabanga abazanya mu buzanya lwensonga tomanyi nja gwogenda kusoka omwana gwozadde okufa aiwa oba yagenda okusukumanga obusikate buli kusaidia emuyoka tebuli kumuzadde omanya abana abatulabe iyo baine ndowooza muri mu 20 nzene nokusikira mukadde wange ekitali kitufu ekitali kitufu twene bulogo twazise naye yali siwo sengawe mubi yali siwo wa family yafe nemba yali siwo wa miaka 10 bwe yali sewu wa 10 sengawe eyafude abadde weneka eyafude ya demiaka nka nsanvu ya demo nsanvu muntegere nyango ni abadde byaddala ngoli esalo nabasima kyekyo bwe kibeera waliwo nango omukyala gwe mmanyi nsamu ngwa muwonyi bambi naye bali bali ku kitanda nga mulwadde wali bubi nnyo unfortunately eyali amujjanjaba ati Allah kuyageya nafa ku kitanda ngolita those are life examples omuntu zarabira kuddala so obusika tebuli kusaidia obusika buli kusaidia omuzadde busobola kusaidia omuzadde ne budda kusaidia omwana buli muntu kubanga twawa dogo julizi Allah yatugamba tile rejali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun abasajja baine emigabo kubakadde babu bibalise ne abinganda zaabwe walinisa inabachara nasibun baine migabo yawe olide mimma taraka alwalidani mbakadde bawe bibalese wal aqrabun nabinganda zawe mimma qalla minhu mubutono bwabyo au kafura obalinji bitya nasiba mafruḍa Allah yamala da okujitegati nasiba era cha nasiba mafruḍa migabo jateka atinga Allah yamala dojigereka seka sababu atotegere dunye amina ya rab kwa mazima gali nji nasiba mafuruba nji niwebera kanzwe ne mubwiti na Allah yitasawula ne bajifuna mbona ne bajifuna bil haq kulyo muna afna ne bali walwa tano kukaka surufuna Allah kwa Allah is fraction is zasu kele dalu Qur'an kwa rich suga ekitufu tetumanyi dini ya Allah wo mtu yali bali ndokile mokoti kuwabira Allah kigamba abasilamu kwali eyo omuntu aizo kufanga talani nenga musilamu ekituko si ekiraamo nti olw'ensonga ensi yaffe yatabuka abaana muli babbi bwekiri abazadde muli babbi bwekiri otegere bulungi ab'enganda muli babbi bwekiri ab'emikwano muli babbi bwekiri abakulembeze ate byonna nga babuulira ababiinako ekizambo kijja kutereemungo sibaana sibazadde sibaŋŋanda sibamikwano ebintu bira bisina byonyingi nnyo abazadde nga tebiba kubaganya abazzukuti abazadde nga tebiba kubaganya bakyala b'omuki b'omugenzi
abana nga biba kuba mama babwe abana nga bagwa bakitabwe obulabe byo labenna ye vurugu tulimu yesonga lwacho lino kuli kiramu ngo muntu ekirame ekyo amateeka gakiri kugana izinga naye mu nsongezi bili nga kikwatagana n'amateeka ageddiini kusaidiaddiini fetusazaamu waliwo okoze eki w'osobezza ate ku bujulizi kuba Allah atugamba nti man khafa min musin janafan au ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi omuti yenna singa otya almaili anil haqi au almaili anil haqi jahara yani bija yani maila khataan au jahlan omuntu singa ava ku mazima mu kulama kwe ng'akoze ensobi oba olw'obutamanya owulidde omuntu n'avaayo n'alongoosa byayunoonye fala ifma alaihi talina mutawaana gwonna kukyo kubanga asulu y'ekiraamu butakikyusa naye ddi wano kuba mubusa mutugamba nti uli Allah waggala omulyango abaakumala gwagulawo yaggala omulyango gw'okukyusa ekiraamu naye n'aggulawo omulyango gw'okutereezaamu abasobezza Allah yatugaana okukyusa ekiraamu ky'omuntu okuleka waakoze eki waasobezza eira jahalan nga jahalan mubutamanya au khatan oba nga akikoze mu nsobi kitereezebwa ye muganda waffe sebagala Allah musaasire tumwogerako bubi yakole kino khatan mu nsobi kubanga okumanya kwali weekulinga beyebuuzaako bakola ki naye yakikola jahalan yakikola nafsihi yakyogera okitegedde yakyogera mu nsobi n'akikola mu nsobi ate nga n'amateeka gakikola ki gakitugaana ensobi bbiri zenja okukuwaakereramu ebiri ebirala ekisookera ddala kuyita abaana nti ŋŋenda kulaama abaana bange bonna mukuŋŋaana ennaamye bwe nti ekyo n'amateeka ga uganda tegakikkiriza bagamba beneficiaries tebalina kutunula mu kiraamu era bwe batunulamu bwe bati ne balaba ebirimu they are likely to totally lose what they have given to them babeera bagenda ebyonna byonna tebalina kufunako wadde n'akamu era ekyo kiraamu tekibeera considered mateeka ga uganda natizidi eteeka bwe ligamba ekyokubiri muganda waffe n'alamba n'agaa nti bannange nti nze mundekangawo ennaku mmeka mu bintu ebitalindiikirizibwa nabyo bye yatugamba biri ebisatu mulimu okufa omuntu waba afudde tulina omuwangueriza kitegeeza bwokola ekiramu nga kiri contradictive to the sayings and traditions of the prophet tukisazaamu tebansobi ne tukola ekituufu kirina okukola ki abafu batusiriwaza ate ffe abalamu abalina okubategeerera ate nammwe ne mweyogerako ddala kiri ekyobutategeera jahalan nga tetubuuzizza oli n'ayimira n'akayala ku nsobi taata yagamba tunziike mu ngoye 15 taata yagamba mumalanga kugula suuti taata yagamba nkaana gyangeramu erina kumala kuweza fuuti 30 ng'abasima toyiret bannambi abantu tuli kuki omufu kyalese si kulaani ate ng'ensomesa yamubaka weeri omufu kyalese siki si kulaani si hadithi ya nabbi nti tetugenda kujongeramu tulina kutereeza mudde engulu mubeere nga mutereeza sheekhe emirimu gyetukola emirala tuvaliwinga ebyobusika ebintu ebyo babigerageranya emiwendo gyabyo nga bwe nagambye buli omu tebamuwa omugabo nga tebasosezaamu kuba oli wanaakwata ekinaakuwa bubi ojja kufunikira ng'oyise mu mugabo gw'olina okukola ki okufuna oba okukka wansi waagwo so tukuweera ddala omugabo gwennyini gw'oteekeddwa okufuna oluvannyuma lw'okumanya properties nevalu zaki nesekabaddu singa baali bamanyi obusiraamu kyewatwagaliza baali badde babandi baleme mateeka ga busiraamu okugjako nga muntu muli azaamaanya kubanga tosobola nakubeera nti nno yegwa omu kubagenda okusika nga toli mulyazaamaanya n'oyagala kufuna kingi nnyo okusuka ku kiwandifunye oba n'oyagala kufuna kitono nnyo obulyazaamaanya bayinza obutakitegeera obubbi bategeera nnyo ekigambo obubbi okusinga kuba obulyazaamaanya oba okimbikkiridde kusayidi y'eddiini obubbi tugamba obubbi kujjako ngaoli mubbi oba muzadde oba mwana oba mukyala oba ki muli babbi lwaki kubanga mulisa amateeka gaani ne musalawo mugende mwite eri ate newaliwo nabalina balooya looya ayite enajagamba nti omanyi ati musajja yabagenda kukola naye tugende mu mateeka kyekyembaddeyo okugamba nti niwoobeera gwe ayinza okuyaseeka mwami yafudde
kakati vye vine vyo ugaga nyo nyole muu mm. Nyo nyole muu nyo nyole muu bwa mami alise pauti makumi ya ana ye nga yyo mchara aina kufuna ko ye wala bwa basa zao kuvali uinga icha wakali chinene na kama tingenda kufuna katano kuchikumbe kujika zizo na mbangi za alise na gama katibagira hati tubesho nyo na wazi zibari ateka mkasero nga agenda mata kweli ama ni bwana afandi nga bwati agenda funa chinji mba chaya gala nga jaya gala mbanji mubi koze nechi batira vila nchi chakeli wikula chifu litu lindi lindi ebulubuwa ziso msaji mgaga enyo abamu kubatu ulizawa ilaba tula wabaji zoku mboku baba mmanji abade msuguzi mkuko na vunyo mkambala nzenga sena zari kwa nga sena zari kwa nga msuguzi nga sina zari kwa nga msuguzi ya kula kwa masanyarazi kumaze na lindu seyo ke uwe nenjo kila kona ya kula kwa masanyarazi ya sokila masanyarazi ya kula seyo ke seyo ke na avayo nga laba tafuna na ingi uchi kwa msuguzi negunu kwa kafu de msuguzi na ingu bugaga buwari na bunyiti aina mchili na hiya vile semu banka yali saa baba anja milioni zisika kubanja omuntu milioni zilikumi bili mwashani kusawa zina uloze kitu echo chako za omuntu omunga za omuntu omuntu sizi jukana ingo muri wabira ingi za buwati mtu asuru kubanga asuru kuingi ze milioni yabikumi bitano na kubili walo na kubili milioni zibitano bazizi ingira izu sente zi ya na ya limutaka kakati ilo kaka tebitu maramu alikuwa ye Allah ya yadika kuru fanyuma lukufa wali omuntu ntonyo mia gamu raja kasa basari naam ya gama anti tunuli labo liman malaka dunia abali balinzeno ibali nga mkono mutano nga bajirina hali raha minha bali nache baba muna cho ila bil kafun wal kutu seka example ila itulino waliru omusajja Firaun ila na msomese zaku wena bade kumkuru gunga tugendo kuzika na somese zaku Firaun oyu ni atiba nangi abantu ensi bichata wanya musoke mtunulie Firaun na boyari. Kwa msoma kone wanda. Firaun ni nsemi ya lili yenge. Misri ye yunadara. Kali ya lini. Ya lini nakawaka uwe misri. Ainawe ya bagamba ya bagita. Ya fuga nsibi nsiyo nana ya misri. Ainawe ya bagamba. Naamu. Anaisari muslup mug misra. Abafi. Wahadhi il anhaa. Tajiri mitahti. Tajiri mitahti. Sajja karike ya gara. Na yu lalira aliwa Firaun. Mungu ya mukaza. Ate wali. La yuwe kizampu wali ya kuri yu. Jolina. Vene masuri jari. Allah mteke. Chabula ambuzi. Atinga Allah ya tuli ya nesu ngarwashi ya mleka. Usiku wa antu Firaun ayina maanyi maanyi. Jina gamba kasigari. Uno. Allah ya mgamba. Aliyawuma mnajika bibadanika. Litakuna liman khalfaka haya. Wallahi. Gwariye ya andava. Atulava. Aira tuulida. Echari sawo Firaun na guigiriku. Buliari joru vajumara Firaun nga mujemu. Amtunulira mulaba kwa una yali mugaga eche munisa mungu nata simu nawo ayati zogera ku bugemu bwe mukura nzisigala mu kiri nayo gosome ogame onyo Firauna wowe yakala ubi wowe yakala buli azama ya Firauna yali muri azama Allah wowe yakala kwe kurunta za ku punta za Firauna yali mwe kurunta ze bwe kuba kutta te wali omplebeza agenda kutta enkana Firauna bwe kuba kunafu ya bantu ntikati mali Allah gama nti waja'ala ahalaha shia yastabu'ifu taifata minhum nga mulimu aba wansi nga tuina cho inza kukira ya bate kulula atendo chiyakula bali mabani israela mabani israela manjiba iji wala mumisili bali mayitili vantwari kati yusufu alayhi salamu na yeni baba mweli vijie viti ni bajuza misili yeyo Firauna weyakwati ntebi wati ukwembezi kiyatandi kila kukukasa mabantu wabu kubanga Yusufu yali mbaba ni Israila bibali kabako rufanya maruku vao yali ajwa la gundi Rayyan bin Abd Rayyan bin Abd al-Malik masela Rayyan Malik al-Rayyan bin al-Walid yali ajwa Malik al-Rayyan bin al-Walid yali kabaki yali ali kubwa vako bwat Yusuf na kula chi na sigaranga ya twala ushuri ate Yusuf yali nabbi nechitawe Yakub yali nabbi ngabako belele byawa anjiwa yaita familia yona ona ne jamaa masela na ye Firauna wakwa tu kulembeza ata omno kubanga yalimu yali oba tunaambiwa gwanga kiti yali mu Misri. Firauna yali mu Misri. Ile twachika maka abantu aba yali mu Kibuti. Yali mu Kibuti. Bamaani kuna tiba tiya Kibuti ni kike cha kibamba kabaka abafu ba Misri.
Chichiki cha kibamba kabaka abafuga Misiri yani kuna bekwa na bisolo salama ba mtoiro muchari yali kwa mali eta lutibuya yali ava muchikechu fane Firauna yaita vumu ate Firauna yali ava muchikachi na chivali baita ba umali baba ita ba faraina yirinya yirani yirinya muriva faraina faraina abamkuma Firauna Firauna yirinya limu yali jia na yaba langa baita ba uksusiya ba hukususia aba mali kumi Misiri bali waita ba hukususia ati ba mali kabe elisa ya yuwarabu aba warabu bali waita ba umali na ya tingi chikachi waita ba hukusu babundi ba faraina chikachi ya yaba era mwe muve chika elinya li Firauna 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 so oye uji yali kati yebo akwata bwa ne baga manti chikecho ye muntu yali asimba yo kubanga muzimu Allah mbatana kwa na ntiri yali asimba yo kubu muzimu ati yali simba iye singa yokuwa okuwa omwangazi mubitonde byawangala kubwa kabaka iye yasimba yokuwa do mtimo mgumu yali yasimba yokuwa ne NPC njam yali atasagirwa ko kumba kabaka bonna abali bafuze ku Misiri okumanya ngamba ya MHT ya gama anti wa ulaika homu wa kudunari kada abi ali Firauna kadhabu bi ayatina fa akadhabu Allahu bidhunubihim bona Allah yabajja wudda kamtara bali mbisa madaga Allah ngabwo woli mbisa ebiramo noli mbisa faraibu Allah na abakwatako akasera katuka ekikulu nti kunsi kuno tetuli bakuwangala ko banga de tekiri yo naye kya naku nnyo kubira bango mazikufa ngalo tukyalina ki ngoli bali mbali abagamba rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akum minas salihin Allah yanagama nti walan yuakhir Allah nafsan Ido ina yuka sera karuko ikapo kumulina. Omude bunu kati. Bobo kwa lina mu. Toba amuna chirozo hadithi ya ibu nuna ya gama ila asbahta. Falada antadhilu sabaha. Falada antadhilu masaha. Tosubi ya ancho gena kubukesa. Wa idha amsaita. Bobo ungeza. La antadhilu sabaha. Tosubi ya ancho gena kubela angu kubukesa. Chia ya tegeza mucho. Kula kati. Kati. Wewe sawa uzidda ko toma inchi kulaji. Kijana la chagambe lata the nafsu mother atapsi ugada. Omwani oriwe yali anyonyonya gamba kagambo gada kuko kache kategeza. Yani sometime to come. From now. Akasira akakulaji. Akaddako. Obadda chika zuta natuka. Ajenga tekali. Sika nyonyofu. Sika nti kama nyikidwa. Nti musawa biri obasatu. Musatu obamwaga chika biri. Ochekende bulungi. Kakambo kada cheka. Ti omutamani chisera chedako. Oba ancha, oba sawa ziddako, oba mwezi, oba mwaka, oba miaka. Ya seka chovula bancha abantu balina okukola ebiramu binene. Na. Nti omuntu abane one of the biggest programs in his or her life. For example, emuli okuwasa. Buli kimu. Emuli okufadiwe zamani. Nga aba nga agenze kufuna wali kapeni nalika oku nga tutaya somera ku Bible kadi. Na. Omuddu emmodoka ya mukba yali asala kubo nga agenda gula peni kuandika ku mabasa agenda eno ya tata eno ya kojja eno ya jajja atina abafiride ku mbaga tubala omugole yennyini enchanga bagenda waliyo nabafira ku na ku yennyini famada se kama uli maitiri ngolu abali bagenda saidi obaziye busiye ndimoroka ruseregendi naye yomugole eyomugole si muziri abantu muwekera eyomugole yenyine fun accident omwami n'omukyala ne bafa kumbaga kwa nyini nga bagenda bafun accident akamauli kaka sala bagala bakubaga ali kubukidde kuwe nagala maye badika ku myaka giringiri nga bagenda be bachikuchi kumbaga ola mutebuli na ola ne musanyo Allah akutwala nakuru bulungi Allah amutwala abaganda abuna abaganda bayine bigambe bimwe bikwatagana no ne side ya PD ari bagaje naze no bulungi abamuchi abamudiyo je uchike nakuru bulungi nawe Allah akutwala na lazima wagonda kwa maana hiyo omwana hiyo msaja ndo kanti anza sadaka Firauna yali asadaka Allah Firauna mubujemu we yali asadaka ile nsonge ya mwiti kubanga Allah mgonereza omukwese ko gwaita kuballa tai yali tainza kumboneleza nga atacha afuna rahma za Allah era ai Allah yisi za mubantu ochekede ne batandi ko okugena nga bamujirigirira rawu na yuqal nti yali yali nga tali ka kintu kigudde kutaka emeri nga badale watu mulo kwa fende kugwa gwa alikene limso wan atinga kabaka
tadi buda mufunze simani obamu bamwe tulina bakulembezi wa mwami Museveni ne his highness de kabako vuganda ndi obakali ne side ye ya fembu wakabako buso wabusuga wakabako wabo nabuno tuliranye waliwo mukulembeze aba as to the bwati nga as to the omugula kwa fene kujiko ne kubao ne kugwa kutaita kwa maibu wabira wali hili sire bisinga ndio baso bulo kwata ejike unajja ye chintu chiri na achilia au ne aliachi kula tinga abantu bachimanyi seka chichimu cha musa na bana chogenze wale o awira wezi cash money akaunga ne kaiga ne kagwa mu kompa au oya tamla kutambuzi na aga atakalonda au ninga odi uda tuta mudde no musomere tuna kukwata kukwana mutufu chira ku bwita bwe bintu bitu seka nga tugenda maso naam abali na fesha Allah Ta'ala musindike buzo bya mu inboxi tugenda ba tubiri CV nga sha Allah mu bena mu CV buzo twa bagamba damu seti nga question yubi agalo kumanya giteke ko kumkutu gwa fe mu comment ne comment ne comments na bila bazilo musindike sha Allah sha Allah naam nga tugenzi maso naam abantu abagado aluli asoro kwa galo kuyiga ku bintu bino okusuka ko wanu ngatali nze wa kuna naam tuino mukutu ko tubiteeka nga kuliko bya subscribe ka saka gwa gwa tuina Facebook page kadita Association for Islamic Inheritance Consultation in Uganda ye kwatagana ku bya kwatagana ku bya subscribe misomo genda yo subscribing nge awa genda yo oje liking page yeyo usoro kusome biliko so ngatine ku YouTube elinya lyelimu Association for Islamic Inheritance Consultation in Uganda genda yo subscribing nge osome otule wo tuddo osome era na dafe tongero bajukiza anti buli wa kuna tuba no musomo guno wa Exana Muslim Central tubako songa tene YouTube enala yo wecho nayo wecho ne Facebook nayo wecho no wecho tubobelele bintu bina tubitegere songa tyo yakado kubuza ekibuzo nga shuli kumpewo songa kuita ku 0772 86 1687 umanyi bin bi abamba basi nga kwagara bisu mamurunganda nayo rusibi tuli no timusamvu no timusamvu msamvu bili chinana mukaga 10 na mukaga chinana mu musamvu oba Airtel. Aizo kuita ku 0 bajita zero noti noti musamvu zero noti musamvu noti 3 asatu musatu musamvu mumwenda chinana amchenda mumunana njidamu noti musamvu noti 3 asatu musatu musamvu mumwenda musamvu musamvu mwenda chenda mumunana usubulu kuita ko noba nguguze chibuzo tugeze kumsomo kwa fukwali naam chef twakoma kukirama basingu kunja bali kubakimanyi twali tusome kirama ku mulundi guli nga tutuse twabuze ibibuzo bino wa manga doza tubibadde mu ekibuzo kya kisoka kya tugamba nti okulama cheki yomuye tagu kukimanya okulama cheki ni twa bango tukinyonyodde ku side ya eyo eya fe ya buli jumbera za fizi tumanyi kubanga tusoma se uno busika tusome mirundi ya fejili yena Why no mulundi ogubu tamanya ogwaso kila daraji baita period of ignorance jahiliya itwata amna ntula babafira au nabo nabagwi miaka 15 kuva ku kusengwa kwa nabbi kudde mabega etule na fwa no busko bwali wawu nabinga yakasenguka era we wava no busika buno bwali lupaka lutuko paka sawa zino naam etule na no busika obukwatagana na ne nono enno tuka matugezo bwa kabaka mbaka bakaka wabu bwabuganda muganda Zeni oliwa chabazinga zedi oliwa mutoro mutoro zeni bachwezi ndimba chindi bachindi bachi obwe nono yetubira no busika okwataka na matika agensi agafugensi agawo faga Uganda olokuwa tuli mu Uganda tuogera ku ga Uganda songa ati munagi ndi Kenya wali ya matika gayo songa ati munagi nda Burundi Tanzania yonna ujja kubanga okola chi ngosanga ya matika gayo Nyaga sagabga age Uganda wano twageza tugeza ko nnyo kwagala okulaba nga tukwasaganya amateeka agafuga Uganda mtegeza amateeka agallo na amateeka agiddini okubalaga nti lo wadegambe kino na yiddini egamba bwe tegeza nti omuntu ategeera okuva kusaidia ekiramo kusaidia ya Uganda amateeka ga Uganda zin nama na dabutere mu mateeka agiddini Naam. Exactly. So, mirundi esa side ye nono ngatunonya yo kulaba obuchamu obuliyo.
abantu waliro bakola ebiramu nga basinzira ku nnono zaabwe abantu waliro bakola ebiramu nga bamu basinzira ku mateeka that is bibaita ba ba wise people abasomye ku mateeka abalimu kizunguzungu actually so oliakola ekiramu nga kiri ku actually onaakola ekiramu nga kiri kujjajja muwanga olinaakola ekiramu nga buli omu kikubira nga bakoze ki bwasobodde okubanga bwera n'olukitwala ekiramu tugamba ku mulundi guli ekiramu kitegeeza omuntu okubeera ng'ebintu bye byonna byonna ebimuyawulidde by'ayagala okumukolera nga mwe mulina ebyobugagga bye engeri gy'ayagala bitambulimu oluvannyuma luli naye nga sikubigaba sikubigaba naye nja ku example omuntu bw'afa ayinza okugamba nti nandiyagadde okusaddaaka wadde sobodde webanga nfudde mu maali yange mujjangamu saddaaka munzirangamu saddaaka ne munkolera okimanyi nti omugagga omusadde aba mugagga abaana nibalwanira emmaali gy'omu n'akwakkula n'omu n'akwakkula naye ngaali aliiri abonaabona yagikola ebyo bituukawo nnyo ate nga n'okugifuna mu obuoli awo gifunamu haramu allahu akbar bituukawo nnyo seeka lwa nsonga nze waliwo abaddamu bemmanyi era nga bw'okyogedde omwana omusajja ali mugagga n'agamba naye ku ttaka lyonna nga weiri eddene eno paaki yo ya muzikiti bagabana omwana omu n'agamba eno paaki bagamba yaki ya masijidi Allah atusaasire ono yali adifendinga paaki y'omuzikiti yagitunda yennyini kyekyo kyebagamba nti embeera we bamuwasi etuuka n'efuuka waswa kakati ensonga eno sheikh kakati omufu ekyo njagala okitangaza mufu abanga ye yakiraama nemusakasa gwakikoze ggwe era oyo omwana nga tannava mu nsi muno yali badde azzaawo ettaka eryo nga bukyali bwabanga akyali omulamu kati omufu ye yamala dda infact si ekiro ekiri mu aya mimbaadi wasuyati yusibiha awdaini ekyo gwe omwana akikoze kiri ku mutwe gwo paka lw'oliyingira ettaka kama tadini tudaano omuntu wabba ebintu by'omufunga mugasasula naye ate ye ebyo byoyinza okwekaanga buli omu bakwakula bikwakule onatutiremubamunamukisa n'olwekyo tugenda mu maaso ekiraamo ku saidi twawe ekibuzo ekirala ekibuzo ekisooka twakimaliriza nitugenda ku kibuzo ekyokubiri kyagamba nti lwaki omuntu yandiraamye lwakiaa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 a
chechitufu omuntu nalaba nga alaba kusinzira kukwagala singa katikola nsobi Allah teyaligambye mu Qur'an nti omuntu yenna aba atidde omuntu alambye nga alina ensobi gy'akoze ekitegeeza Allah ekikakasadde ekyo ate nabbi n'ategeeza natuga nti kullu ibni adam wa khayru lkhata attawabun asinga obulungi mwaba bakoze ensobi yoyayenenya ekitegeeza okwenenya kw'omuntu afudde mu nsobi z'akoze mu kiraamo kwe kutereeza kw'ebyo byasobezza tugenda maasi ateka teka nensi yala ku ensobi sisuubira nti oyinza okutwambulira ku guidelines neziri muno n'ogamba nsobi ekiraamo kino seekira abantu agala obategeeza kibalage bakirabe ekiraamo ekyo kizimbiddwa ku bintu ebitaano ebiteekeddwa okukolerwa omufu ebintu ebitaano omuntu byateekeddwa okukolerwa ng'afudde twabiyita mu kuwona olukwakola naye mu kiraamo muno tulina obisomera era nga tujja bisoma tunagenda bisoma kimu ku kimu omuntu abitegeera so netumanya abaffe bulombolombo ki omuntu bwe yali yagadde okuteekawo mu kiraamo bulombolombo sebo weebuli omukolabi ogamba nti gundi tankwatangako nga gwe omumanyi nti gundi oyo ekiro gwe butuuka alinako gy'akyama ate emisana abiye musiraamu yeseeka waaba gundi tabeeranga ku mayiti yange nze gundi tannaazanga kokuba seeka abantu bayinza okwebuuza kijja kitya hey. Tunuulira owekira nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tauba yagamba nti wa inna min ahali madina mazima mubamu kube madina maladu ala nifaq abamu ko balina obunnafusi mitiaamugamba nti la taalamuhum Allahu ya'lamuhum gwe tobamanyi Allah abakola ki abamanyi era owekitiibwa Muhammadu sallallahu bunilyaman yomu ku baali abawandiisi be ng'abawandiika naye nga wallahi umma abasinga tebagitabamanyi era umma yasooba n'agende wa Hudhaifata bunilyaman n'amugamba ya Hudhaifa antaka anta kunta katabros min kutabi rasulillah wahayi nabi sallallahu alaihi wasallam obadde mbawandiisi bannabbi ab'okumpi ab'olulango akhbirni ya Hudhaifata bunilyaman ala minhum obadde mu bannabbi mbuulirako naye omutunuulire abantu ab'okumpi yasooka n'amukazakaza bisi yaabo Allah nabbi yayogerako n'agaana namugamba kale obugaanye kalebandi muwaabosoka weebuuze bumalukinabikiri yakolera obusiraamu kati mu mbeera eyo omuntu alowooza nti nno okugaana omuntu oyimirira ku jeneza era wekiba oli akiwandiise nti guli tayimiriranga mayisi yange kitegeeza ffe abaliwo kiba kitwakatako okuteeka mu nkola kyabayogedde lwaki tetwetaaga kugamba nti ate kiki nti ate kino omuntu ayinza obeera ng'amumanyi ng'alina mathalan kuba eri mu bimu ku bisi nga badde amumanyi ng'akuwangala naye naye nga agamba ku mayiti yange tagibeera era nga ne waabeera mwana amugamba nti mbanga nkusoose okufa mukwano gwange gundi mayiti yange agikola ki tagisemberangako lwa nsonga mumanyiko ekyobusiku ate ng'omusiku abeera mu gundi mu layini yo oba ofunye kweshoni maaka ku swalayo ey'okuba nti na Allah akujulidde sanne mungu atuwe n'emikwano emikiri kuba nayo nsonga nkulu kubanga vane ku ekyo ne mu bulwadde bwennyini omuntu ababeera ku muntu awo bategedde okubanga bantu banjawulo nyomuntu aba atawanyizibwa banywevu atawanyizibwa naye abamuliko era mulimu waliwo omanyi nagamba abantu nti abamu tulina abaana abala balina ebi tulina abaana naye nga tulina byana waliwo abaana n'ebyana anti gwolowooza nti olina abaana naye ng'olina ebiki ng'ekyana kigenda kukubeerako ng'olwadde kigambo ekyaza poloti eri wali ogiraamidde nzi naye ng'oli mukutawanyizibwa ogenda kufa ali omusajja mugagga wala alina kiraago aba muyitaani yali ku hadhara almauti ng'ali ku gundi kukwantaana naye ng'abaana batandisidde okulwanira ebyobugagga balwanira akyali mu ddiyo gundi emotoka twegitwala akyaliwo waliwo omuge banyumizaako yasumulayo tv n'agitwala kakati byetubagamba abantuexampu bazirabirako ddala baziraba ekintu ekyokutaano bujulizi ki ku nsonga eyokukola ki eyokulaama obujulizi weebuli kinaamu weebuli owulidde ekisembayo kitujja okukwatako
emiteko gy'okulaama ku sayidi y'oluzungu bagira kye bayita kibata tested succession ne kibayita intested succession ku sayidi y'oluzungu awulidde baga tested succession ye muntu aba afudde ng'alisa ekiraamo asengise bulungi ekiraamo kye n'akirekawo naga nti nze kubanga bo bagamba nti aa this is the way where someone expresses bagamba tested succession nza tutwaje warulie bo batugamba this is when a person dies having made a will that is a valid one ngakoze ekiraamo ekikkirizibwa olaba nabo ne mumateeka wali ekiraamo kikolaki ekitegeeza walo nekitakola ki ekitakkirizibwa kino abagambye nti bw'olaama nga tebikwatana na mateeka we just cross it out okitegede bulungi a will is a document made by a person before his or her death ekintu kyokola oba ekiwandiiko kyonna kyolese nga tonnabakola ki ng'ekintu kino a testate a man or woman omuntu yenna yenna eitha mukyalo oba muki abakyala tebaagala kulaama omusajja yainokakati ndo fenna tuli ku levo yemu mu kufa kyova olaba n'owomwezi ogumu n'owolunaku olumu n'olubuto luvaamu oba bombi ne bafa omukyala n'omwana ne bafa kakati ekyo abantu tekeddwa okubeera nga bukimanyi ekiraamo kino okubanga kikkirizibwa by'oteekeddwa okubanga otaddemu byonna birina okubanga bikwatana n'amaki n'amateeka tugenze maaso seka tusimbudde katuligere tunule buno ekiraamo twalabye okulaama kye ki kulaama twakibanyola ne ku mulundi guli ate aliwo ayinza okugenda akabiryo fakakakakola ekirungi ky emisomo gye tusomesa olwaliro misomo gigirawo giterekebwa busako busaka data ngaokolaki ng'onoonya olaba abantu banoonya livuwaya n'agenda nanti njagala ndabekalagwabayogera ku gundi naye olugambo olunyumira naye ate butya ku misomo nteeyo musome gyakola ki egyayita tugenze abaffe obukulu bw'okulaama olwaliro twagala okutegeeza omuntu lwaki wandiraamye lwaki olaama ekitegeeza ekisookera ddala okulaama kuno kutangira omuntu yenna akabi akayinza okuba nga kaddirira oluvannyuma lw'okufa kwe nga okumuyamba obutakwatibwako bantu baatayagala kyetuva okuexpressing essaawa zino ate seeka abantu bakitegeere nam omuntu aba wakitiibwa nga mulamu naye bw'afa bw'aba teyakola nsonga zimufuuza wa kitiibwa ng'afudde ekitegeeza byonna alina bikola mu bulamu kye kino nti mubeeramu abantu omuntu baatandyagadde bamukwateko ngera ne waaba mulamu tasobola mumuwa salaamu tasobola mumukwatako kakwebulira kakulu naye bw'abeera afudde agatandi agenda okuŋŋaana ayitawo buyisi solumoja n'amukwatako sajja yali yagiragiragi kati kikiwa lwaki naye ate webukibanga ekiraamo weekiri ekiraga omuntu kyayagala n'agamba kuba osobola okuwandiika omuwala bwagamba nti fi saraahi raaha mubwerufu mulimu emirembe osobola bba n'emirembe ng'ofudde n'ogamba nti nze gundi tankwatangako n'ejjanaye bagikwatangako tajja kukwatako naye ate erina okuba n'ensonga eri busimbalaala ensonga gwogirina tekikwetagisa kugiteeka mu kiraamo nayegamba gwengaga omuntu okuwandiika ekyo olina obbanga olina ensonga netugambe ngeri ate ebiseera ebisinga gundi yogenda omuteekamu obutakukwatako olusabeera n'olugezi manyi mubenganda mulimu abantu abalina engezigezi owulidde akakwekizambeemu waliwo famiry emu hajja kyatera okumbuza ebibuuzo era mwebaza nnyo omukyalo oyo yagamba nti ewaffe mu kika tulinayo bano abeeyita musimanyi abekika owekika omukulu w'ekika yenna afa mu kika omukulu w'ekika alina okugaba emaali eyo oba oli musiraamu oba toli musiraamu oba tobanyumiza lwaki takola eye n'agaba eye anti nkugamba mateeka gaabwe agennono bwe gabakola ki bwe gabagamba nti ye buli afa mufamiry alina okukola ki alina okugaba emaali yalina okugaba emaali kati oyo muteekemu nga mukyalo ogambe nti emaali yange bagigabanga mu shariya oba omugobi era gundi tagikwatangako negundi tagikwatangako tulabye wanaamenyawo kino ekiri mu kiraamu yakola ebibi byakola ki ate abantu beenoonyeza okubonaabona kubanga mukubonaabona buli lwokyusa ekintu kyomufunga allah yagamba nti faman baddalahu
baada ma samia fa inma ithmuhu alladhina yubadiluna alladhina yubadiluna kasto chitegera boti ndi fulani agamba gundi talinyanga kumaiti ye ne kukabuli toshima na kirincha ahina jia na ko sechi fuba kuliji ebaro sobi na ko katike ko kubaka nokanzukiza chinene mm Allah agamba na nga wagambi mu ayu na agamba anti faman badala umuki na chuse chiramo cho muntu baada ma sami'a ulfanwa manga makulira bamekamu mu abawuli de bilamu byabantu nga hadabtu wa shahadtu mubadde wonga bafa mubadde wonga bakoli ebiramu ne bakanti gundi chiramo changwe sibe na kwesiga na yino dayu nokola bilala no chusa ochitegera bulungi baada ma sami'a obadde omukuwandikibwa kwacho chikusomeddwa no chiwulira ochiwulide na yino deyi nokola bichi nokola bilala fa inna ma ithmuhu akabiko naka na avamu luvanyuma lwacho ala ladhina yubadiluna chetu agambye roma na gwagambye yategera nchitawe yagama nti wano wa masjidi fa inna ma ithmuhu buli abasiramu b'ekitundu ekyo banabiranga babulidde oyo basalira buli abasiramu banabona abona nga batambula olugendo luwanvu ogenda okunoonya omuzikiti fa inama ithmu alladhina buli yonna difficulties ze bafuna olwo muzikiti olukutayambi bwo wali badde kuba yamba ufuna ko butere wali barakati nati takun tunzanzu fi tilka al qit'a aw al badiya nam bin nabi genda kudde libwe baraka zonna zo sibi katumnatu kenda kama se kazi nkona na isi na baraka se kana yezi Allah musabi ya ruka ya mungu ze mitwala abili ekidomola atenga cha kuba nga siga ta seka ekiramo kino mu bintu kibi kitangira era bikijjawo kijjawo obulabe obuyinza okuba okubalukawo wakati waki w'abooluganda omuntu ufaa okimanyi ng'oluganda lwonna lwonna buli omu akuyigisa amaaso bw'ati ku TV okunalaba bannyina b'omufu ng'afudde nga bannyina b'omufu bagobaganya mukomufu n'abaana be genda genda ofumbirwe genda lwaki otwesibako genda oyagalayo kyenu kakati mwabata ina bibi ayizo kubesi bako mwabata ina kuhaki jimbo haki ze chakula manti nafu tuwa tutulimu kumusa alila tusende duwe gama anti Allahumma la tahalimuna hajahu wala taftina ba'dahu ayi Allah tutugezesa nubanyuma wa mtu ono nempera ya fetu jitumma yu kumusa alila bibisika debi wakati iwo naji na ye norechu mkwale bilamo nabagambi nakulembeza mbitwa yugedi abenganda babbi baganda bomu mama baganda bomu tata baganda bomu tata ne mama bakitaba abato bakitaba babazala banyamwa babazala owulidi bakazi bamwe babbala mwe abana bamwe munjogere nyango wesige mukimago okole ekiramu katabaka kano wekabi okole ebiramu byamwe ebino byolese obuwandiike omuwala gwa ina proverb egamba nti makutiba karora wa makufidha farra norwich omuntu tosobola gamba nti yayogera nade tuva okuziika olina gamba nti singa wandi yayogera nayo nemugamba nti yawandi kati yayogera iye gamba nti nzi byenjogedde bye kakati gwe guno omulembe gukyuse bwa biwandiiko ebigambo tebimala kubanga abantu balimba wandiika oba wandiikisa ebi obwandiike bukole ki ekiwandiikiddwa kinywevu naye ate ekikwatiddwa kyerabirwa mangu n'okutuusibwa kikyusibwa exactly buli omu akolanga bw'ayagadde ensonga endala twagala abantu bagitegeere okumanya byonna ebibadde bikwatagana ku mufu tubisanga mu kinaamu gamba omuli eddiini ye bw'olaba omuntu mu byawandiika mu katabo kano waliwo paati gy'alina okuexpressingamu eddiini ye wano shahada agiwandiika wandika ebikwata ku gwani wangalira wa bakadde bubibaani owulidde nendini namba okugamba nti kini kyamutu wagambe kikwatagana amateeka twagala tumanye nti mutuuze waaki wa uganda oba wa kenya oba wa tanzaniakiramu kya dot com tulage wano nti bannange mbadde musiraamu akkiriza swala zaka hajji byonna obiteekewo wano nzikiriza nti ne isa mubaka wa allah so si mwana wani kijja kuba kitumalidde oba musiraamu wannamaddala bibimu mu byasukuneni namba ye ndagamuntu wabagino bavotazi kaadi oba kaadi y'ekyalo oba passport so ekyo omuntu akikola ki akitulaga okumanya ebimukwatako yeyaani nga tuba tugenze mu gavumenti
Ebe mumanyi nti mutuuze waati. Bannanga basiraamu temutya akatabo kano inshallahu ta'ala. Tekaba kaffe era tabikola kubirekera ffe. Bwabigula yamanyija abikola ki? Jaliteneka. Bimuyanawo kubeera guided. Kukola kituufu kitagenda kuleeta buzibu oluvannyuma lwe. Naam. Ate ekirala kye tulaga ebyobugagga byonna byotubimanyira mu kitabo ekyo. Era abiteekamu nanga tibannanga ebyobugagga bye. Gw'obiteeka n'obyera nabyo. Naye okulaga nti bw'oba ofudde waliwo abantu wakigaanyiza abantu babbi abantu bonna babbi. Oliwo amanya nti oli afudde bino byabaddayo tewali abimanyi ne waba mukazi we. Bangi ate seka katono nnyukaawo. Naam. Abantu abamu bakola ensobi. Agaana alowooza nti okubeera omugagga akugamba abengako ne surprise zakuba abantu bawangala nabo lwa butamanya bya bugagga bye. Neerabira nti Mungu waamugyamu bw'atyo omwoyo. Oli gwe wateeke wazimbira kalina n'omuteeka eyo n'asirika. Ajja kuba yeesirikidde. Ajja sirika buzisi n'okuziika ayinza n'obutajja. Tajja kulabika. Agamba musajja wuuyo yangamba teyina omu akimanyi kino kyama. Eyo y'embeera. Ensonga endala abantu gye balina okutegeera. Naam. Mu kizaamu ekyo temulina kubulamu mabanja. Ng'abantu abamubanja okusookera ddala. Kubanga galiko abagagoberera. Tutaamye okumanya amabanja agakubanjibwa ne buli wa siringi lwaki lwata. Nabi sallallahu alaihi wasallama omulembe gwe yagaana okusaabyanga baswahaba. Baba liitangaawo n'agaana okukola ki? Okubasaalira. Naddala byali amanyi nti baliko maki? Amabanja. Mpaka ng'amaze kubuuza ne bamugamba nti ono abadde abanjibwa. N'ekisangibwa nti ddala abadde abanjibwa nti gasasulirwawo oba yagumanulagumanulagumanulagu. Lakina nabi sallallahu alaihi wasallam kaana la yusalli. Nabi yaita musaali omuntu oyo. Mu bufunze omuntu yagendanga okuziikibwa. Naam. Oba okusaalirwa nga ye ekiyitibwa ebbanja kimugiddwako. Kiri kiriya. Nga waakiri omala omulamu nga yali ekisse. Naye nga si ye. Ate ekyennaku olwalira abantu beetika amabanja g'abantu n'avaayo n'agaba bannange nti munnaffe afudde naye yenna abanja akola ki? Nga kamera zimutunuddemu. Naye bwe bamala okuziikayo bati omufunga atandika okugira ati. Bw'ati. Wallahi nkwakasa bw'ofa bonna gabeera ku nsingo oyo. Singa waddala wabeerawo ebisasula omufu ebisasulwa amabanja g'omufu mu maali ye ne mugirya. Nabye nti byo si kinumamu abantu muli babbi. Abantu babbi. N'obirya wallahi ogenda kubisasula mu nkaana yonna. Ne maaso ga Allah w'anaatuukayo omuntu oyo. Ebibi by'oli oli ayinza okugamba nti mbiridde mbiridde ate tunaakola ki? Obuno obulamu bwa nsi mata weeyagaddemu weeyagazi naye ate akhira darul qarara. Ogenda nkukakasa ogenda kuddayo olamu kenga bw'oli. Kasito nayingira ettaka eryo. Tumuyite mufulisi. Era ebibi byonna bigenda kumuggibwako oli. Mwabanga alina byafudde takoze. Bigenda kuteekebwako gwe muli azaamanyi. Oluvannyuma okasikube mu ki? Era naye mufulisi yennyini nabbi gwe yayogera. Mufulisi. Nabbi yabuuza basahaba lumuna agamba nti bannange atandiruna mani ni mufulisi? Abange basahaba bange mumanyi. Ekyo yali akibuuza basahaba nenga naffe ffenna kitubuulizaamu. Mumanyi. Lunkupe yaani. Ewaffe waliwo okubuuza nti mwavu yanti ayo oli atalina kaalina atalina waasula atalina wadde kimu n'ekyemisana kyagenda okulaba. Era basaba yabagamba. Wanalimye mara. Omwavu lunkupe. Yoyo agenda okujja ku yawmul qiyama. Ng'alina dhahaba yani jabala min adhahab. Min al-amali yani. Nga ya sara. Naye agenda okutukuwa awenyini waatusina emirimu gyazi n'etuutuuli yonna alaba egenda teekebwa ku minzaani gwe bugwi naye nga wakazishata mahadha ayina gwe yavuma. Abantu olwaliraba abato tebakyali sipetinga bakulu tekimugando muvuma oliga ebinnyo mu bantu naye tuli mu by'obufuzi buli ayimirira akwata akazindala afumanga bakola ki. Ne werabira nti okuvuma okukuvuma hisaabun ila Allah. Gamba bwe batunuzaamu kamera isoko kujja okuvuma kuvuma mulala. Norwekyo wakad dhalama hadha. Nga inago yali azaamanya. Nga inago yali azaamanya oli azaamanya ekyo kiri amu. Kigazi. Osobola okulya azaamanya w'omuli wano. Osobola okulwa azaamanya neiba. Omukazi osobola okulya azaamanya bbaawo. Omusajja osobola okulya azaamanya mukyalawo. Owidde. Ebyo na kigazi.
Mumera ino jomu ya zama njiza. Mwana soli ya zama njiza. Mwakatewe. Na mwazadu soli kujia zama njiza mwana. Buchi. Mumbele fana kukwetu. Norecho wa akala mala hada. Ne mali ya gundi ya jibba. Watu kumali. Bukisi kabu nutambia nyo kumali. Buchi. Ne mali ya gundi ya jibba. Mali ya bana ba gundi ya jibba ya jiza. Kami na nansi. Nga ba besi gide. Ba besi zembiramo. Nga ba chari wala. Mune ya ulo urufa uibati. E mali zaba. Nga ba singa bagaga muno mkampara. Bagaga muno Uganda muno. Nga ba tude kumali. Zitali zawe. Adalla siwa gama inna alladhina yakuluna mali yatama dhulman inna ma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira bakuyingiza bakuyingizwa mumuliro cha mumuliro sa'ira lwachi kumanga byemuli mumuliro za muli ya mmeri mumuliro za mvuma mvuma mamotoka na yesi sente ze muli ya mbuto za muzimuteka muteka mumiliro Allah jangendo kubanga akoje Semu mbele fana kuhitu. Neli ya labi yeo chukukula ebi labi nji nyo. Jifresha kuhu kumanya kumufu. Na we tugambi vivu kakabiyo ama banja kuhu. Bia banja. Nebio banja na yubi vila mungu. Jibu ni banja. Kucha li kuchila mochila chini. Wanumuna fe Ahmed mduza abuza. Naam. Nchi. Can we pay on mobile money? Then you send on email. As in. Akatawo kane. Soft copy. Yes, soft copy. It cannot be easy. For that. At the moment, orensonga, the soft copy chizibu nyo kujifurumia mkampani. Oba mtumumuni. Right. Abanga kwa demandati, itina uguna ya kato uja korati, uja kumuga vila. So it cannot be easy. Wabula chiba chirunji, umutu wa soro kujifurumia wano kuhisade, Muslim Central, cha ambunji ya soro kubanga chukulati. Any other direction? So any other direction, we have Kawempe office, that is behind the Barclays Bank. It was Barclays Bank, now it's APSA. So I think we give guides. Kale banabali kumukutu kwa fagasumena kwa insani iba ino mkisa. Kumbanga minobyo nafuna agindo kubawa nunganebo muwa kata amanyeve kola. Afiinga ufiye. Yonevyo kola wajia kubaga. Waka nisofatu mazumulaga. Nchi uwano wa dini yo. Exactly. Nibi kuwata kwa nama. So, chitu gamba. So, tuge na maso, we shall clarify that one later. So, tuge na maso, nga tugamba. Ebintu byonna byobanja biteekemu byoyagala okukolera ng'omuntu ng'ofudde byoyagala bakoleko byonna oyo obiteekamu naye oteekamu ebitaawukana naki katugamba nti banzi banteekanga mu gundi banteekanga mu suuti mugulanga emboko 15 muteekanga futi 10 nedda ebyo tiba birama tukugaidinga mulimu omuntu byayinza okulaama Mwetugamba biwaga ya bakolele. For example. Naam. Mulimo mtu nga imu gula muwa na maziga mbuma. Hii. Na chuma chile. Munazaga kumazaga mbuma. Nga wadafude nga ya gaya tuzuzuri kulachi. Tumutumutumuna. Mwetugamba kukutuzo. Atee chidala. Naona agendo kubabi next. Chukula wanchoro ndo mtu. Na hile chisindira kumbela ya abude. Katize na firu wa manjina ze. Yafa kumacha. Sawe mchitundu. Na yenga wage nukuka sawa mukanga, nga kasana kakoziji. Kaka alamu, saate mfaji ya famu, nga tebu tunamunaza mazizaga kukumenyo. Chigenda kulita togu zivu, kubango msaimunji, kukendo mufurumamu. Kubango, chipsi nzira kumbela ya budi. Soba na yabantu waba nazo mfuba inexperience. Mufunzi embele kwa shinamula. Mbaba geta aga, amazizu kubanga, tujia mulu wewo. Katika kukumaya denenga tujia mulu wewo kubaji gali amazizu. Katika nyogata tika kula chite kucha. Bagalita agetisu. Bagama nga gaina maka kuku mtu kati kubanga mazi kitunazo mfu. Oina kagezisa kumubili kwa wano. Sika manti unafude chidomara. Amira ruma nyuno kusinga kwe. Sika manti unafude nongeru kweji. Kampusise chino. Mamontu wafa nga mulima. Nyingo mkono kujize mwe kutulina alitaka bazi. Na agu kubabu kulecha. Na agu minye. Ogo kuguru. Nenga nabia tugana, tugama antikasura azmu almayit, kakasura uhayi. Omuntu wakiza kote mwigumbali omufu, mwari kuluri, mbanga mteni inga mulamu, tichawu kanone. Istegeza antu ino kuwa dia, kupo mtu wota mwujiro mkono kwe, walu dia jowa. Mwomutu jako nyindo dia jowa, blichimu. So, chutu ino chie gendeleza, abandu wali kendo kuwa nexpansi. Kana nalizu na ngeenda wala. Naam. Muganda wa Femzei, Malakali, Akram, Abuza. Naam. Nji omusajja asikiri omukazi. Chukua chikila rifai inga da Muaya Aya mweri Allah agamba Eyaba fumbo Agamba nti wala kumnisfu maatara Nunga uye gugira Wala kumnisfu maatara ka azwajukum Ilami ya kulla huna
Walad. Walad. Mwabasajja mwina half. Yebyo bukagali yaba chalaba mwe. Nga tumubaza demu bana. Nga aditi bazara nga kuwa lala. Nchara umu kaka. Nga Khadija mathala. Khadija aita izade mwana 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 walala yona. Ushitakete. Nye wakwadebo lufanyi amala na kulachi. Nazara. Na ye Khadija. Ya ine vyo ugaga. Ochulide. Singa ya fanga tazari de nabi. Nabi yalia ina kumali ya Khadija. Half of all of our wealth. Na. Iyo gaga iyo nabi alibadebi kwa atibwa nili yao zabwe mirundi yebi. Ebi. Na kwa atako chimu. No mchari na yalla ya muwa. Na gamba atibwa kwa avena. Kwa avena anga mchari ina avana. Atibu ina chimu cha akuna. Muke nila mugabo. In short forms. Omusajja sikiro mchara. No mchara nasikira. Sikiro omwami. Mumbela achi. Botuga ambevi obusika. Tuga ambevi intubyo umutu. Kubakati. Chinzo kubuza uzamu omuntu nti omuntu wawuli okusika oba okusikirwa aloza munti gundi yagero tula mchifonchi yanti bibi yawo ngo bitwa yogedde keri leti twa twali jim kwaba nyonyo dala bantu wano ndoza mgana sama marakali ashitegede yatu genda maso kiba nyonyo labaje tegede ti yawo ngo kuna wafe mu Uganda wana musaidi yedi bina tanaso kul arwah yabamtiba ina Chini musaidi yaba shia Mutuke na mwadiyani Nchigundi ufude Hei talise unamwana agenda mudi na mbigiri Kukamenti ono yafuse gundi Neda Nchutanasu kuru arwahi mudini techiri yo Ono kugendo kwa kuzichi Ogo kete nchi atoke nda kubida mwala nchi ate nchi ate Kati yabate kama na waka nchi Ntade uu musika Abanga agame chikati umusimu kuhuli Kukenda kutida mwono kumukoze serio Nnavyo nori yaba dakulachi Era mumbele yaba ntu They do respect mumbe kugamba yes fine yibo ino kwa mumbe chitiwa neba ina exaggeration jiva kwa la kumungu na vera ze mubigirevi wa mungu exactly to the extent katu nganzi kwa kitono umina kunyumiza kusinari yo msaji ya reke vio kakarina gamba nika vio msharia omane ya mudi na mbigire ya gambo msaji ya ntibana vange sivale kede musika na ye mwetu ula mtu ulanga ne mulaba aliba hako zichi Asani je. Chibai tu musikati chituenda. Ibuzi mchande uwa ni masu. Atulavi ni tutuza babili. Kukupa tutiagenda masu. Bino kitu wala kukini nyola. Yaga mtule mwerode mwomuchi. Omukule embeze. Omusika ye mkule embeze. So si musikati asikira musahin. Juga asikira chino. Mkule embeze wa mwe. Kwa nabia tukamba. Dati ya wata ina mkule embeze. Shaitwani yechi. Omwa ino mkwe kizambo. Gwari mmaka ina make waka. Singa sikwe mkule embeze wa family. Ngomchala inogu yinzo uwe nao. Inogu yinzo uwe. Omai inogu yinzo uwe. Kiwari alagira mwone. Amaka gari chambo degatia. Kani wadi aga naga. Awana wame langa family chemo ina mkulembeze ulema kulanga buwa ya gala. Kati wali yonchi tata ufagambi chino wakuni ya gambi watu. Uli omonga kulanga buwa kulachi. Na yo kutia umutu wajia kutia kama che. Mzee iba nanebe chintu chino. Anagira atia. Orwari tokirizi wa kuwa tamundu. Wachi. Kumango ino kita mitiendela. Enji kukirizi okula chi. Okujikuwa ata. Singa pa kusangani mundu weyo. Wachi ocho jikuwa ata. Kuba waliyo mkulembezo wachi. I know kuwa authority jikwata chi. Jikwata. Chichabatu chiba ino kutegira. We wongo chiba ito musika. Chiba musiko uyu. Avira mkulembeze. Situ wakana yutu chitana chitana chiba musika. Neyo. Neyo chaya person. Omutu wali muntebe. Atula giri ya chi. Oba kulembe denti. Neyo tuwa kutresa. Tutula. Wansili tule tebi teso vya fe. Tufuna final word from him. Exactly. Fetule yetabilo ozo yena. Na tuwa. Atengi na susoro bileta. Nga ebya fiyutule sivi ebi singa na inga mkulembeze wafi. Nitugenda na ichi chikoze ichi. Ate chile nisonga yu nani uwele kugundi. Tujise wagundi na kola chi. Na tuita. Kubaka tukutuwa. Kwa enzi na mbija chiwa. Singa fena tuwaliba gaga. Uruwari yu musimu. Nani ya liyambi mwone. Gwari ya uruwari ya rontu likumili mwja fi. Singa walimu gaga. Omri mwogo gwari kwa wali kukoze. Wali genzi yu tingeze kuno na zemi. Singa fena tuwaliba gaga ni anisimienga towe. Kakande yu chetugamba. Norwecho. Tumajeda shekho na. Nazi. Agame nti. Obusilamu ina percentage mu mali ya nisinga banko lechi ya mtu. Tumajeda dara yu. Oh mashallah. Obusilamu ina percentage chi. Mu mali ya nisinga banko lechi ya mtu. Singa banko lechi ya mtu. Kati percentage lesu kila dara mu mali ye. Chungunja garachi tegele. Naam. Mu percentage yeri mu mali yo kastewe la neswago muli mu neswago ya zaka walwa yizo tutachitegera obusa bulina mugabo chi tuka percentage yo enzo gambo wala usaja ajade mu nyonzo aina muga obusa bulina mugabo chi mu mali ya jeng jeme kolere de nkede kumachalo na kunkoze viweze
Obusiraamu kufuna muchi. Mumali yo wina mwe migabo jino wa mmanga. Omugabo kusoka kwe kwa zaka. Naam. Wa adu zakata amwali kum. Mutole zaka muchi. Mumali za mwe. Zake ye inake chigero che sento mzaino kula chi. Okweza. Ni baba langa kuburi milioni ya inakujako bili chitune. Mituwale hili ni chitune. Kuburi milioni. Sente tono nyo. Najako na aziwa hiyo uchi. Bobofu okole chinamo. Chino. Oliwa dembo chikolo obo chitako obota chikola. Neti mwe mirundi ebiri. Katuge na maso. Omuntu chateka kumali yetu chidia kusali kuna biwa kasi. Kuyari ya alwade na biya mura ambula. Na musanga angali mugulwa muruyo kwa chike chita ichi ya wakulu. Sali mbikabu ya gamba na biya mga mati ya rasula Allah. Nti nduwade. Mugulwade mnu kwenina. Na yecha naku nyo. Disini na huma anagenda kunzi ya mbigero kujia kakana kangaka wala kenina akachi. Akamu sali ya ina akala kawala kamu. Na agama na yatu mwano no mwala. Ebe ukaka binata vikula chitabi marao. Na ye nko zentia. Na mgamba ya Rasul Allah. Emari ya ngenji na amiru usiramu. Na binanga antinedda. Na mgamba antikari nisfu mali. Chitundu kuyo. Half of my wealth. Boba mkadatan. Hii. Mio zabili mutano. Sigendeli yo usiramu abili mutano mwana wangizabafuna. Na binanga antila. Nedda. Ochuli de. Mburi ya sayo. Na binagana na mgama na mgama nta thuluthu. Chimucha akusatu. Na mgama chimucha akusatu. Ali na mgama nti wa thuluthu kathiiitu. Nechi mwecho okusatu chinene nyo. Okuchidia mmari yutu chisadaki ya kusilamu. Men antada au na mwane nsonga. Enaka. Na mgama nti mazima kwe saali. Naam. Binaligamba saali na yali gamba guambuzi. Nafa tutige. Nafa tugamba. Naam. Entada awarathata ka agniyaa. Boleka abasika abo. Habibi ya tuga amba basika. Neti ya gamba omuchi. Omusika. Echindaka lama tupasitigiri. Yaba dabu zeo. Musika lulie ni mbuzeti ya chitegedi. Mbufunze. Boli muntu agabana kumari yo musika. Musika. Boleka omusika o yonga mugaga. Kairo mchechi singo burunji. Min antada ahu maala tanuksinga rona abaleka. Ngalonsa ngatiba ina kibalina bali yatakapakuna nasa ngabatambula basabiza buchi biba kubile miranga mmiziki nenga tata yali mugaga nenga tata yali mugaga mama yali mugaga ochulide nedda so osobola kuutola bobanga kati hadith kijamwe na mulazi na wamanga naam bobango kaka santi to ina basika oba basika bonya tibamala uli abugaga osobola kusadda osobola kusaddaka ekimwe chokusatu chachi ekemali bokaka santi abasika abo Mwini wa sajia ngabaina habana. Obide. Mwini wa sajia ngabaina bachala babu. Mwana dulibabu kwa saga. Obide. Kakati embele fana kubu echo. Bubango kwa sato inaba sikanga manji. Mwaba bati kidu kufune mali. Mwaba sika kwa mwusira mbubwa bati mati. Matuja batu kako. Emali lama chitonomu mali yo sadaka. Yo sadaka idaku akaunti yo guafa. Ushitake de guagendo kufa. Sadaka idaku wani? Account yo. Ngo msajyo liwe alama anti ekifo change kino mukizimbanga mu masjidi. Ngati yenafu ajali na jaje ndokusigalanga afuna mwana. Yashigale na abaleke. Era pia misaa paka nga ikomero likula chi. Ya account ya siga denge yingira eyingi zembe. So da kapunjali. Ebi twisa tuna bibi ya gamba nti kirungi nnyo omuntu omara damu kwa afasi gazi ni pimeka. Bisa tuno mu nsi. Otali eko lirango chali mulamu. Olisho kutafuna chance ebikukolirango okoze nti. Ofude. Olwali obugende makka bagenda ya batubulira. Nolwayo Uthman tumusambia afali nti yakuli obusilamu oluzi. Na ino lwalero lucha aliwo ita bi'i Uthman ibn Affan. Basomanga si tarehe. Naam. Ishtara al-bi'ira. Ishtara al-bi'ira. Yakulu oluzi. Yakulu oluzi. Ate bwana labwe bamanya nti Uthman yagenda dugula. Yali alufuga, yali nanyi lote yali musilamu. Na alu doublinga, yali triplinga. Olukwa basilamu bagira dugula ki? Okulugula. Uthman yali na said Na yaba kagaba ine sente nga ne muzikiti guli yao. Elakati, no, ne chututu kumogila kumti ya lina sente. Oloruzilo ya kula chini. Oloruzilo ya lina. Kuya kula. Na katilucha anuru. Achafuna mwedeira. Sicha agenda kwa akaunti ye. Na inge miyako uwa yoro kumimbina. Ana mweji. Seka neka nuzikizanga tegeza basa. Muzimu ku investments. Omuntu za soro kuleka mubula mu. Seka wadwa kwa investments. Chitufu. No musanga ina apartment sa ina rento ina morosa na bichi saka kamboze makase njagala ali yaweleze chibuzo abafu munthu ebyo byonna binabikola lwansonga chi
utujyo kusinzira njagala ule yatulaba omuntu abira na apartments nabira na mamotoka nabira bezikalina nakola zake lwachi tubulire ensonga sitwagala babuba wa ansi netwagala bagoberera ebe nali kola lwachi genda masuchi nenze chimbade ngamba naam teli yo investment muzimu ku investments ezikyasinze mu bulamu than investment yabo zeba masuchi togera jifuna ateseka Allah inachi yakola baku nakuzino naam Shetani wambi nye mitima java na dansa Mungu wa birenga tulunga. Amen. Mubimu na dawa na ofe Uganda. Mm. Mubimu kubintu ebitiibwa. Elanga beta malaga kikwata kubiza nyirako. Mm. Etakali ya masjidi. Netakali ya chacho wa kerezia. Eroli wa auli la anti. Ogo muzikiti. Ausagala. Autakali ya kerezia. Ausagala. Hei tantara. Nere tambusimanga hajigunja. Ate ya fatawa na gama murete. Hei. Njabu ne masjidi. So, au Kenya gado balegeza nti Allah waba kugabiride kasente. Gana masumira abana bagayane bagamala. Mu bintu omuntu byabanga akola. Mulimu okuzimba masjidi. Olizimba kuba Allah subhanahu wa ta'ala. Eranga wa musikala. Asigalenga afuna mpira. Naam. Olwayo sheka tu angalira masjidi ezenjawulo. Naam. Nti ayinzo bange yawoya wale tugambe kala 5 kwa 5. Owa development sezija mu bitundu. Basha na banga tebacha jamu. Ne batukese tugazibule. Kwambuke, watu ambuke. Neche unyisa ne bambuka kukalina ne basimba flow 3 obanyo wa 5. Naam. Igoshiga ofuna butelebu empera. Ne bali jijjawo ne bagishawo ne bagitwali walala gosiga ofuna. Ochigalo chazi funa. Kina bichi ya gamba au sadaka tunjalia. Yesadaki gidu kusigarangi kuweleza. Kuweleza. Oli mkabuli na yoli kuhu. Oli wajana hafuna na wati. Gufuna mutele. Oba hapo sabi. Kila kanchi mwongereko. Mm. Au ilmun. Yuntafalu bi. Mm. Oba yihimu. Yegasa. Yegasi wana. Ama tifasika divi gasa na yu. Na. Orwari yu msumesa wafumbaka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Na. Orwari yu. Mm. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya tusumesa ilimu enu na fene tutuka ku. Mm. Na ye mpera abu yena e ya jirafu wana ilimu enu tutuka ku orwari yu. Mm. Orozari mpera mmeka. Allah. Kupa uli aiga harufu na ajiga. Mm. Omuto ya mfuna ki mpera. Nzase kana niko kusume olimu. Na. Sa Mungu avirenga atuwa kukula kuruwe. Amina ya Rabbi. Na ye... Wali wonga mwumanyi dawa ya feyama somero. Naam. Na ye, na gamba wali mwumanyi nimba gamba nchene dinje tusomesa. Hmm. Butu gamba kukua kasente. Hmm. Sente ntono nyo. Naam. Emitwale kumyabi yasa tuwa tano hakadis nothing. Kuvula mubu omuntu. Neate wukura. Inga ukura mubu dobulu fevali bojoli. Inga ukura no mutima gumu. Nova ulwa na ukole milimu jiji, ejigendo kuwa dinga kukula mungu kukasa. Naam. Chisi inga ko, no someze za kusomele saa weza. Sawa bili. Nole ukole milimu jimea lwachi. Eno ilimu, ono wana buliwa tulamu kiasi na asoma alifati hanga jijia kubwe. Bulijia geno jisomele saa. Chankizo. Ni wali bata kogende kondi seka gundi. Agwenda kusiga lomu funa mu. Ni wali wera mkaburi. Ogenda siga lomu funa. So, Ejeje mu kumirimu omuntu jayinzo ninga tegeezo lutubagamba nti bolabo omuntu nga struggling okunonya irimu boli set naam bwakuletsa ngana ganti bapula bino munnange kinemeseza nsoma dini na dali din tujisoso waze nsoma kubanga ogenda kumuganyirwa mune bali bali zali fati hagajaize buliwana kisomaga muswala empero genda kubuza yaro mumbere muswala Allah belenga alunga myabaddu naam Allah byateka mu siza fezino nga bayisizaka abaana na wamugeno funa irimu wabwewe gwanga ate ne bafuula emizizi ko bubera nga kyebagenda sababu babirenga balungamya naam kakatumaliza natumaliza tuumba umba naam njaga tumalize no muntu asani do kulama ufunze naam omuntu ki asani do kulama wano banda fibo batugambi kastaba muntu mucharo ba musajja asuse miaka 18 naam mfumbo basi muchi simufumbo basi mfumbo alina abantu bali no mchara olide naam oba tanaba obata ina bana akolichi amen nenga byala babikwatagana nebye bibye bakateka mwaka wayo ebibye yalo ibikwata kubibye togeza kunona mechizimbe chiwabba kugundi bali zambanga bako wa nyumba usulinga muko
Naati nojire kamu chidamo. Je nyumba ya angeno. Nami bibio uri ya kwa semo duka itojikata mubibio. Ochuli ni nami bibio wala kana kuchini. Bibio. Jamateka kachikubirida. Mana wakuza mkuze si uwo. Si uwo. Ati nomulama, nomulami ni ibichi. Nchikuwa kisomata wa kwa chida gamba. Omana kukuziza Allah tiyamuwa mari. Taina mungabu mkuma. Wa majala ajiriyaikum. Abina akum. Sima ana mukuziza bati bakuze oli kuchaguzize che nti usilamu ina mu Maria ngichimwe chokusa tichiwa ajirama nichitabulanga sadaka sobolo chirama ngachingera kusaidi eyo kuyamba kuchi kuyamba ku bantu nolo chibitu maliriza tugambe omuntu yenna omukulu ategeera aina abana aina mukazi obatanna wasa nenga atuse mu miaka 10 nemeka 15 wo usilamu faido rube kuzichi kala te kumateka ga buga Uganda miaka 18 ngoma na 18 alimkatali alimubali muyi no munobako la bacha kala badeno bakola chi ena kujino la kubali na gayo gana mazuru ya kusha nene miaka 10 yandi bado mwana so mumbere fana yo kula chi ekirama ekiramo ngo sam kali woto nafuna bya mgaga bichine sam bya gala bakoreko ngoma no kuli kiramo chonde na yaga de kunzi kanya yaga bifana ko bibicho lama ebintu ebyo biringa bitegereka omuntu yenna alina obugagga ng'olina emmaali emmaali yo nemekwononeka kubanga emmaali Allah yagiwa baki basikaabo naye bwoba osazeewo emmaali ofe esigale gyesigadde olwokuba ogikwesa waliwo n'omuyimbi oba yali ava bwe yawasa omukyala wano nawulirako byaliko ku TV awo omukyala n'amulekera obukadde bwa $10 obukadde 10 around million nga 3.5 ezaali awo ne omusajja yalina omukyala wakanga mukyala wita mwesiga ndowooza ye sente azitirisa malaya. Kanjite malaya. Ya malaya. Kwa tiyari mchala mchi. Ya mbuwe. Na inga kwa. Yo chonacha haya gara. Guwai kwa kurachi. Sinani yeye badde kawa. Wabadde babira ku social media. Bibadde ku. Nekula ivuwa ya wa kuchezu. Gundi esimaje zizeru gango. Na bibira ku. Na ye. Boyafa. Bandu wachi zula ufanyu manchu. Omchala oligu ya liyate lisa sete. Nebi ukaka yu singa wina. Manyu kukulachi. Kakati mbele yu ufuye yu. Sina mbuwaji. Mbuwaji gana. Allah natulagida tukulichi. Kubelega tulama. Omutu ye nari nacho na. Ekitali kiche otekeddwa okulaama bukaka santu inamu mu mali ebitali biki ebitali bibyo kwate kalamu biwandiike bikoleki bitegeerekeke omuntu yenna ebintu yali badde ayagala okubeera ng'akolerwa oluvannyuma lw'okuvaawo kwe ebirungi bikoleki biwandiike omuntu yenna alina ezzadde abaana bo bakoleki bateekemu sinaali yaliwo ku kafeera awo nga walita n'abaana byebatamanyi kambuuze seeka ogaye buli muntu yenna ng'alina ezzadde nam Allah yaggerera no ng'ezzadde olina abakyala abana oba babiri oba basatu oba omu balina abaana oba babiri oba asatu ate ng'olinawo n'abatali baana balibwa mateeka ga ddiini abo nabo mbawandiike mbateekemu kakati awo tiba abo mu lokali watu tugasenga tugambye nga tugenze mu lo saidi ya lo eyoluzungu saidi ya le eyoluzungu nabo tibabaliko ganayizinga kinjagala okutegeeza saidi ya lo ate kankusisena kino ne ku saidi eyebye nnono bana bw'obwakabaka Buganda simanya wa buli woli bw'obwakabaka tibali koganayizinga wabula kyebakola baga nti abaana abo nkali wadde babaleesinga gundi baye yabazaala ne bakebera mawo ne bakakasa mubaweeko katono obwo kategeera bali aye ligambe ekya mbali abawiwa bil ma'rufi bil ma'ruf exactly fa idha hadara al-qurba وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منها وقولوا لهم قولا معروفا فارزقوهم بل ونينو مباويكو بكالي بزنام كباتي والي تباينا مقاوم القرآن حقيقة تباينا اتي أعلم فاجم الوك فكا اكزاكي اتي مماتيكا مماتيكا تقول تقبى سايديا ماتيكا اقول نسايديا ماتيكا اقول زوم mudin te tunageno no nkule dogale nageno no jigali tetujja kubasura owensonga tetujja basu nate tetugenda bawa migabo na ye omuntu akole ekiramu lukiba kifuse kya teeka olame kimwe kyokusatu mu mario obategede bulungi omuntu akole ekiramu olukifuse kya teeka kugwe okole ekiramu ngogambye nti mu mali yange mujanga mwe kimwe kyokusatu kigende kusaidi yaki yobuso bantu nami debana bangi bano
Ontegede bulungi abatali basika abo. Olonno tubadde twogera ku musajja ate omukyala. Aha, barakallahu fikum. Kati kusaidi tubadde ku ya musajja. Naye waba mukyala. Mwana bali mategeka ya Muislamu. Waba omukyala. Omwana w'omukyala tabuzibwa gyamuje. Ontegede bulungi. Omwana w'omukyala tabuzibwa gyakozeki? Mufuna saba okushoni mara. Exactly. Naye ate kubange obusiraamu omwana gw'omusajja gw'ogenze n'oyenda ku mukyala. Abasajja bayingira amata amakagaba n'azaalamu aba n'atakwatibwa nsonyi najjincha n'agamba ti hajikundi waliwo ne gubanyumiriza yayingirira amakagaba munne n'azaalamu abaana bameka babiri kakati abaana ne bakula sajja najja mu makaga haji namga haji nno nkuyita kwa hakika ndi ati ekyenti nkuyita kwa hakika y'abaana bangawo babiri baliwo naita haja ni mamuza haja ti mamusaji wana yugete wapne watu bitubi ya yugete haji mnangi sitani ya ankima nula buhuya huya waluoga vanyumiza wa seka angamba ya li seka naam ngana hii ngalinga mawala mali yovisika naam ne hata lize ndo ee chachi kusikwe ne halinga mwa naam ee avari ku batu debagi yendo gava naam naba na baleba besu adofuna kumari yomu genzi naam Chababa gamba kati gwe igwe mama dine na basi mumuli bangi mumuli bangi tebunge sekanga tumaliza Muhammad Zura gambye muganda wanga solo kunsi kanenga chabadde kuchiri nti buli muntu akusikira buli muntu afuna kumali abamusikira mfunze babuza basika abuza basika bange bibani kujja kwatuka kaabo sha Allah na I watch neda twali naam songa tuumba umba ebye bigambi bitwogedde omuntu yenali na byatakanya nabyo ne mu dini ya timwe chiri olidi waluwe ganti anzi banayi ndi wadua eduwa kirungi nyo kujisabira omuntu Mbakuluna kuwafu dini wabanga mulamu Jogelekele ya gabanji Mestekende sewa Na hindu waji enjo gira kuyeri Ya makumia Wa ila arwahi Waulidi wa ila arwahi Ejenduwa Mzenganza aliwano Nisijina kujulisa Mzenganzi Njaka lala mure yo Tona mura nchepate fatuwa Na mzenganzi liwe naka tuka mkusuma Sinafuna kujulisi mkakasawo kujikola chini Na yate Nsabi womufu okuvalwa afudde eranga nti Allahumma ghafir lahu wa rahamhu niyo wabangi Allahumma rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lil ladhina amanu rabbana innaka rauf abasinga balwani lilye dua abamulwanira mucheri okiwulidde oli akimanyi bajja kufuna amafuta ga dwala abi abana babiyita bibakulu abamulwanira musinya za nyama nedde kyozike ngamba musobola niwe mbaba awaka Mzinawi tata wafiafa Sura kwa nchi wangi sufiani jatu ture Uchatu sabirani Nga fabi nyumba Bulunaku nchubanga tumbu sabira Nga kutuwa tufude kusaru Uwa kumfanya wala subuhi Tu sabira bachi Tuba sada akili Mfuni wawaya sati yafa Kichigana ganti banani Kangule kurani Nenzi guzi kurani Kuruwa tata wangu Obama ama wangi Mbune yafa Uwa mbuzema umukeka masjidi Obama masjidi ezi Mkaturayo wafutina masjidi kupolisi Enda wabu Ene silabu ya miyaki satu saa wazimu. Tunafuna wa silabu mbaje kulachi. Baji uwa. Ene zikimiji lejifana na. Nenga tunu onyaba antoka kulachi. Emali uwayo tini vitunguli. Charitable organizations nese nja uro. Emali jitukoze seji lejifuwa. Abasadi ya balipu bama nye. Chubachi tigira. Olibu wabagi ndo kufa. Ya mchi mchi hafusu. Bia vitunguli vio laba. Ene vijia nevizibe nevizikiti. Ene vijia nevikulachi. Ne emu ya mamwe yungo mufa. Muruwana uyo masikazi za uwe. Nomu fune mkulachi. Naam ke mumuju kila so akhiran ibigambo bya bibi nanga bikomyawo mbasa abantu biringa tugubira musomo guno ati tuyongere iyo ne 10 ku bya fidi ndya uro biringa tujifuna abaye gato tubuza simu za tetwazo gede oyita ku 0 7 7 naam 2 kina simanyi biogera mu Uganda 0772 86 16 87 obo inzo kuita ku 0703-337-998 kujia kubangu ufuno kuyambi kwa kusungi sifana kwa wetu ayakali itiramo isimu ezo solo zi itirako unoguza obano ita kusimu ya Ihsan yujio kubasumera Muslim Central osolo kubanga inzo kujia kuisa nochifuna obaba inzo kubanga wati kutusa kusimu utademuka transport ya kutuka kwa insha Allah mbele fana kwa wetu amanya gego Umaru Sulaimani kasule mbeba zamwe na awasubudu kubanga mtu uliliza Tuba sababu ya mwize
Allah tugamba tatfalaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din wa linziru qawmahum idha raja'u ilayhim mudayum tisibanna mudayum bategeze yemuyize salam alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.